were that you remember some people in your speech who did you good. Fuba okulaba nti ojjukira abantu abamu abakola obulungi nnyo nga olina gy'oyogera oba gy'oyogerera eyo obwogereko. Ya kino nakyo kyongera otuyamba mu kubeera nga tuwangula emitima gy'abantu ate abantu bongera okubeera mikwano gyaffe n'otwesiga. So abantu jjukira nti nno bayagala nnyo okwewulira, baagala nnyo okubeera nga bawulikise. So ekyo kye bakolera edda ng'oba olina gy'oyogera n'obwogerako obulungi nnyo, kirungi bongera okubeera nga really bakyasobola okuyamba, bakyasobola okugamba ojjukira. Kale ekyo kikulu nnyo kubanga awo w'otuuse waliwo abantu bangi nnyo abali mabegawo. Kale ky'amagezi nnyo okubeera nga obanyigira mu ebyo byogera. Sigane his voice, Frank Sebat, life coach, motivational speaker on Fresh TV. Ate abakushona designers banyambaza, so osobola okwongera okubeera nga obakubirako nawe bakufunye omwezi weetaaga. 0 7 0 3 5 3 3 4 9 5. Webale nnyo.